Kale CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli akatambi kano kagenze maaso n'okuba nti kasafeesinga ku internet nga kantrendinga nga kalaga nti Tamale Mirundi yali atulugunyizibwa mu ddwaliro. Jjukira waliwo ebigambo byali bigamba nti mukyala we yali amutulugunya. Akatambi kano kalaga nti mukyala wa Tamale Mirundi omukulu y'omu ku abo abaali bamutulugunya ng'ali mu ddwaliro. Nkakuleetedde mu bulungi, njagala okeerabire okeerabire okwote buliro oveemu ttoma yenna yenna. Ddala kituufu okwo kwali kukulabirira mulwadde oba kwali kutulugunya kumalako mulwadde mirembe? Njagala olaba akatambi kano bulungi n'obwegendereza. Vidiyo giraba ogimaleyo, ate vidiyo eno gimpeere like esobole okuba nti ate etambulira ddala ku sipiidi ewaggulu. Akatambi kano oba vidiyo eno esobole okuba nti etuuka ku buli muntu yenna yenna ayeetaaga okuba nti ate amanya information eyo. Oyo mukyala mukulu yali mu katambi kano, si maama Junior. Kakati kankakuwa akatambi kano naawe okeerabireko kaako. Bannayuganda omutemu wuuyo. Kakati nze nsaba buli alaba vidiyo eno mutaginge poliisi, Uganda poliisi eveeyo etunyonyole lwaki ono omukyala ono alabikira mu katambi ng'ali mu kutulugunya omusajja. Lwaki mwe abagamba mbu exercise, exercise kika ki ng'omusajja yali yakava mu theatre bava mulongoosa ekyenda? Temukimanyi nti baali bava mulongoosa? Musajja n'agezaako okwerwanako mbu exercise. Exercise kika ki? Bwe mutulabako amatu mutuyita mbuzi. Uganda police, please, where are you? Mujje mutukwatire ono omukyala. Nze nasazeewo unless nga kinaba kyetaagisa. Views ne likes zenfunye zimala. Zimala tokama nnyo. Sijja kukama nnyo kubeera kinadde nsinga okwetaaga views na likes. Naye mumukamye. Naye kati ekikulu kya byonna omugenzi yaleka nzikiriza nze mumukamye. Naye kati ekikulu kya byonna ekisinga mu byonna family kati erina okwetereeza. Kituufu nnyo. Era nasemba okwogera ne muganda waabwe John. John ne mugamba Junior yagambye ebyo kati yabivuddeko. Tagenda baddamu okujja nga munaamusindiikiriza ku kisenge ne muyitawo. Kuba ye Junior yagambye abo yabeesonyiye yabalese. I talked to him ne mugamba Junior, time will heal everything. Definitely. Mukole ebyammwe ne bali bakole ebyabwe. Bwe lulikya ku makya omusaayi ne gwesika ne gwesika mulikola ki? Mulyegatta. Mulyegatta. Because I got an assurance nti Junior ye akole by'ayagala ebibye. Family tagiteeka mu ki? Kano nina we nkawulidde naye kannyumidde. Bw'oyonoona obulamu bw'omuntu n'obulimba, kitwale nti weewoze ebbanja. Ate ebiseera ebisinga ebbanja lyonna lijja n'amagoba. Bw'oyonoona obulamu bw'obuntu n'obulimba, blackmail n'okuwaayiriza n'okusiiga enziro, kitwale nti weewoze ebbanja. Ate ebbanja lyonna Lijja n'amagoba, lwakuba amagoba gaawukana oluusi nti waliwo banks ezirina interest ennene, ne wabaawo ne ba money lender nga balina interest ennene ennyo, ate ng'ejja mu budde obutini ennyo bw'oba ogenda gifuna nga ya buliwo. Naye ate waliwo ne banka esobola okukuwola nekubanjiza ebbanga nga naye giba myaka 10 ejagenda ekola ki, etwalako mpolo, kitegeera. So abantu abamu muyinza okuba nga mubonaabona, musanga ebizibu, naye nga muli mu kusasula mabanja g'obulamu bwabo bwe bayonoona. Alittisa munne ekitala naye alifa kitala. Yonoona obulamu bwa munno n'obulimba, naye jjukiranga nti weewoze loan, ate of course loan ejjirako amagoba. Nali sikimanyi nti abantu banjagala. Model Music, my God. Guys, that's becoming emotional. And this one thing, kyenabadde saagala, like to cry. You guys, nabadde sikimanyi nti abantu banjagala bwe bati. I didn't know. Ate kyobulanga bambi nabadde saagala kujja. I didn't want to become emotional. You guys, I didn't know nti abannayuganda munjagala. Bwe naawe genda oba ogenda omazeeko emirembe, njagala kukaaba, omazeeko emirembe, genda. Badia badia, I didn't know. Bannange, mumpe ku birabo. Ani akampeerezaako bambi? I didn't know that I'm loved this way. Mwebale nnyo bambi, mwebale kwagala my dad, the late Tamale Mirundi Senior. Mwebale kwagala Junior as a brand. Basista mwenna, tekugulwa, eba favour okuva eri Katonda. Omuntu abantu nga bamwagala, ne bwomulwanisa, ne bwomwogerera, era bajja sigala nga bamwagala. That's it. Mutonzi waffe yasalawo, munange. Mutonzi.